naye kati kiki ekiba kikweyagaza bangi naye nze njagala oyo oyagala oyo bamukupimako waba takwagala ogenda mufosinga lwaki mwagala okkako ebintu lwakuba nti nze kyenjagala okwa advise omuntu yonna if you're in a long term relationship nga it's not yet to marriage but temunefumbirwa but it's long term like lower expectations omutima gwo gujje mu bbugubugu era omuntu amaze emyaka egisukkamu 2 n'omusajja bbugubugu aba yamugwamu dda owulirira waliwo bano anti kati abasinga obeera ne key to my art nobeera ne spare key kati Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nate ne leero tukomyewo okubeera nga tukutuusako program yo Trial Talk era nga tusinziridde wano ku Royal Lake View Lubaga bayina akafo akalungi accommodations zonna weeziri tugenda tuli mu festive seasons. In fact osobola okubeera ng'ojja wano n'ojja n'omwagalwawo n'ojja ne family yo ne bakutuusaako services ez'omulembe gwanyumirwa emipiira anyumirwa kibyonna babiina buli kimu bwe kiri amanya n'eddoboozi bampise Bushrahan era nga mbasitambudde nzekka tuba wamu ne ttiimu egenda okubeera nga etweyanjulira. But before that njagala okubeera nga mbajjukiza nti gwayagala okulanga naffe ojja buzi mu comment section subscribinga jango tubulire kyonna kyoyagala osobola okuwa opinion osobola okutugamba nti leero njagala mwogere ku ekino the next show njagala mwogere ku ekiri. Yes olunaku olwaleero tugenda kutunuulira engeri omuntu gye yandihandlinzeemu heartbreak oba okumenyebwa omutima. Yes nga gwoli eyo omutima bagutigonyola twagala tulabe engeri gyosobola okubeera nga okihandlingamu. But before that mbadde njagala abaana ab'obuwala babeere nga batweyanjulirako era nga ngenda kutandika ne Rawiya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bannange ng'olabise bulungi. Alhamdulillah. Ku bantu baffe abatulaba balungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Osiibye otya omulungi atulaba ku Albayan. Nateera omulamu abaguba buulidde gwe nga bakumenya omutima tomanyi ngeri ki gy'oyinza kuhiiringamu ne weerabira ebyate ebyakutuusibwako tubikuleetedde. Amanya Lawiya binti Jamil. Ndowooza mumwewuliriddeko definitely katugende ewa Queen Jean. Mbadiriza nnyo Nateera ku Albayan. Amanya gange yenze Queen Jean. Mwebale nnyo okutwagala, mwebale tambuza video zaffe ze tupostinga ku TikTok ne mukomentinga, bakola omulimu gwamu. Mwebale kufollowinga, musharinga, abalala bonna babirabe eyo bajje olwaleero bangi nnyo beetaaga okugiraba eno show. Bangi nnyo mwetaagira ddala era banno baweereze kati bakirabe. Bajje bambi tubagumyegumyemu tomanya omutima gwandiddawo sugar omwana omu yaŋŋamba they broke her heart into sugar pieces. Era ibera sugar pieces ezo tugenda ziwumbawumba. Yes ngaye mubeewuliriddeko twabagambye leero eno show buli mwana ow'obuwala buli mwana ow'obulenzi kuba nkakasa emitima tebagimenya bawala bokka naffe abaana bo bwatumenya abaana ab'obulenzi. Nyongera okujjukiza nti gwayagala okulanga naffe jangu mu comment section osubscribinge otubulire kyonna kyonna kyoyagala ojja kusobola ojja kubeera nga outreachinga out Royal Lake View wetulisaagala mbalwise ngenda kugenderawo. Kantandike ne Rawiya. Kakati Rawiya gwe mukwano sooka ombuulire kuba tukirabye ensangi zino abaana heartbreaks nyingi ojja kusanga ng'omuntu aba ayawukanye n'omuntu we abamu batuka ku gundi eyagala okwetta okitegeera oli nagoyinga depressed nawulira nga yeekyaye because of this one person gwasinkanye obukulu gwolowooza omuntu ono singa aba bamumenyeza omutima biki bye yandikoze okubeera nga yeekonsolinga
the moment wakiwulirira nti nze ne gundi nze ne Musa twayawukanye golooza kiki kye yandikoze at that very minute? Omwana omuwala yenna ali eyo nga gwe bakumenya omutima oli awo olaba tolina na ssuubi biki naye ate byonna kale omuntu agenda okukyawa in fact abatakugwana ebyo okugamba mbu otandike n'okulowooza okwetta kiba abatakigwana watuukira ne musalawo nti kwekyawa kiwedde ekyo kiba kiwedde kitakati kyolina okukola first of all kwata enamba gidiliitinge gijje mu simu yo. Tubirabyeko nti osobola okugidiliitinga naye mu bwongo oba ogimanyi kati mu bwongo ogijjeemu otya gwe gijje mu simu yo gijje mu simu yo weefuule n'okwefuula muno tokyagijjukira. Ekirala we omanyi mubeera mu relationship bu video biki dira buli kintu ekizza memory eyo naye byejjeeko kwate sim deleting video ebifaananyi byonna byonna osobola bideletinga naye ng'ate ku email gyebiri ati kati oyina okufindinga engeri gy'oyinza obyejjako byonna noba nga kale leakinga tewali kikujjukiza. Ekirala oyina okola ki ekirala olaba ebifo bye muba mwagenda ng'ekifo kiyinza okujjukiza oyo omuntu ye byesonyiwe toddayo kati oyina kuddira gwe nga gwe n'ofuna ebintu kale ne weezuula n'otandika okukola ebyo ebintu by'obadde ng'oyagala naye nga tofuna time zikola ebyo bintu n'otandika okukola kwegamba bufunza olina kunoonyayo bintu bikwerabiza oli wamma olina funa bintu bimukwerabiza n'ogamba nti twagendanga nnyo wana eyo sijja kuddayo kati waliwo abamu nga wabeera mu relationship yeewala emikwano buli kaseera abeera ne guy banyumya ebyo dira ng'ofuna group yo nga kale onyumya n'abantu abambeereyo group yemu yegenda okubuuza munnange gundi aliwa togenda mu group egenda kujjukiza ebyo anti olina obbanyumiza nti twetadde ate saagala muwulira oyo ali mbyayita kati siraba nsonga lwaki oba onzijukiza ekintu kye saagala oyo aba mbyayita bannaye ndowooza ngayo mwewuliridde kola wiiya bwato bwatugambye delete the numbers, delete the photos. Yes, Jenny, Queen Jean wamaffe tubuulire. Nkoze ntya? Heartbroken ongihandle nze ntya the minute I get to know that nze n'omuntu wange twawukanye nandikoze ntya? Ekisooka oba owulire omwagala nnyo gezaako. Okola ki? Anti kati osobola gezaako mwekubako naye ng'ate ye alaga. Ebiseera ebisinga omuntu ayinza okuba like backups zino zibamu stages. Kati oyinza osanga abantu abamu nga omuntu oba afunyemu na bizibu bye ng'omuntu kuba wali abasajja abamu nga wafunamu ebizibu bye asooka ne yeewala abantu bonna nawe nga mwakutadde. Okitegedde? Naye bw'oba ogezezaako n'owulira amazima gennyini n'agamba tetulina gye tulaga. Ng'omusajja akikugambye ekyo? Omba temunnagenda wala sokoddeko eka. N'obuwumulemu. Yes. Naye ng'omusajja akugambye tetulina gye tugenda amatuga kuwuuma. Yes. Weewe obudde gakaabe ebyo bye bawoza mbu smile depression ya love ya kisiru. If it means to cry every day, cry. If it means ogende buli kimu gw'okirabe buli kimu kati kubanga olaba omuntu akukyaye wabaawo signs negwa oba wazeewala just naye ng'obadde ng'oziraba. Naye ddayo emabega kubamu obufaananyi ebintu ebyo bikunyirize ddala gye bikoma okunyiiza nga wookaaba waliwo kye bayita emotion what osobola bena n'okuba nga obijjukira naye nga ate oyagala kukikkiriza. Awo wenzija woba olya muli toyagala kikkiriza kati genda ku stage y'oku hate because olaba omanyi lwaki bano abantu abasigala mbusimanya twekyawa next wange ne tuli bamikwano. I don't believe in that thing, in those things. That is bullshit. Mukwana wazaki anti asobola ki okufuka mukwano. Let me tell you, the moment you break someone's heart there is no friendship that can come in that person's heart apart from ng'omuntu oyo ebyaddala teyakukyawa yasigazaamu kali ka osanga
billa ya Mungu era wobo ina babo simanya exiwe mukwano gwe nnyo beerina muka osanga bayinza okuba bayitira yes because okankubulire fabawala twemanyi okitegedde omuwala n'akeera ku makya nayagala omuwala okitegedde beekoze byonna bye beekoze akeera ku makya mbu ate alina omuwala omulala mbu bamikwano nabasanyufu nnyo asaana omugamba mukyala waali atya anti waliwo engombe egamba nti abasajja tebakyawa weebale nnyo abasajja tebakyawa so the moment this girl is this boy's friend or this man's friend anything can happen this girl still loves this man I'm and telling the man, you and this man still loves this woman sikulimba omusajja wazuukuka ku makya ne yeesonyiwa omukazi ensonga bannange ekyayo omusajja omukazi nayamuviirako ddala bannaye bansonga sagala kulimba kuba omusajja wakeera ku makya nakyawa omukazi mu bitaliimu beboba osanga nga bakyali ba mikwano nga even that girl is still affecting the relationships zaafuna okitegeera because tewali nsonga y'amaanyi actually yabaawukanya si nti omuwala yayenda si nti omuwala yakola kyo kitegedde naye omusajja n'omusanga nga mukazi we yayenda nga amulinako oba obusungu tebalyogera okay banendoza ensonga muziwulira leero kano kakambwemukko how to handle relationships like breakups ebintu bitutabuseeko ensangi zino osanga omwana ow'obuwala yenna we bamukyawa ng'akyankalana tagenda kusobola fokasinga ku mulimu oba omwana ow'obulenzi cause abasajja abantu kitunuulidde oba abaana ab'obulenzi nga bo kuba heartbreaks ebiseera ebisinga tulowooza za-affectinga ffe abawala which is wrong cause ogenda okutunuuliranga n'omulenzi wakuba nti bo ebadda mu kasonda akaabira eyo n'aganyigira eyo naye nga wadda mu banne tasobola kukiraga nti kimwisa bubi Rawiya golowooza omwana ono ow'obulenzi cause ebiseera ebisinga etulawo omwana ow'obulenzi mbu ng'akaabira omuwala tuyina society engeri gyekirabamu omusajja baba bamulabanga omusajja ali weak baba bakulabanga bayinza n'okulabanga bisexual which is not true but abaana ab'obulenzi bano nabo heartbreaks zibayisa bubi ebiseera ebisinga ojja kwesanga nga ayina engeri gyagezaako okukivaako atya nga anoonya golooza kiri advisable omwana omulenzi okugenda nga anoonya afune abawala abalala okugezaako okwerabira oli ekyo tekiri advisable kubanga ate abaana ab'obulenzi bakikozesa nnyo abaakola revenge gamba onankyaye kangende nesasulize kwono kangende nesasulize kwono kangende ayinza obutayagala kukola revenge wabula ng'agezaako kwerabira anti oyinza okugezaako okwerabira naye ate nekikuleetera obuzibu osanga oyinza okugezaako ebyo otambula n'ogwa mu bulwadde bw'oba toweetegekedde kati siraba nsonga lwaki we baba bakukyawa otambula n'ogenda guma oba osazeewo ku moving on funa muntu wo omunnyonnyole ebiba bikutuuseeko mubeere neyo dhani okugenda ng'obuukabuuka ojja genda obuukebuuka ogenda ogwe mu kirwadde ekigenda okkumizisa empeke for the rest of your life kati so we bakukyawa mukwano funa engeri gye weegiramu funa omuntu omu obeere kale naye ojja kutuuka mumanyiire mutandike okweyagala akuyambeko n'okwerabira olinayo ebyo bw'ate ngende kwoli ojja kugwa muvubuka munnange ojja kugwa mu kirwadde jakiwulira kakati Jeeni golooza biki omwana ow'obulenzi ono gwe bamenyeza omutima byatandisaanidde kola cause tulaba nga bakola ebintu bingi okugezaako okwerabira mukyo ojja kumusanga nga ayina ebintu byakola ebitali biki birungi abaana abalezaamu bakozesa drugs banywa omwenge bakola ki oza kiki kyatandikoze okuba nti omwana omulenzi gwe bamenya omutima wefuule bize ebikola bingi nnyo wefuule bize musajja alina beera nga akola ebisawa 4 kiteeke mutwe gwo omutwe gwo guteeke mu ssente ojja byerabira mpola mpola but the moment wobeera awo ng'olowooza kwoyo omuntu buli kaseera olowooza ebyo trust me omanyi nga Rawiya wagambye kyano kukaka okufuna omuntu omulala mu kiseera mw'otandi namufunidde
okitegeera osobola ogenda okukwana Bushra naye si nti because Bushra omwagala naye because Bushra either omulabe ku quality kamu oli ke yalina okitegedde oba omulabe quality emu bbiri oli ze yalina naye tuli mu kwagala Bushra omenye omwana w'abandi kati be bano abasajja b'osanga basobola olwa mu relationship n'omuwala naye nga tayagala muwala okitegeera nazuuka ku makya kati you're causing more harm to another person so okwewala ebyo byonna gwe weebwa obudde bwo funa ebikufuula bize ebirala okitegeera don't vent into drugs oba mwenge ebyo byonna kubanga era okimanyi ojakeera ku makya omwenge nga gukuweddeko omutima neera omutima guddamu kuluma yes ebiragalalagala bikuggweko neera omutima gukulume so weefuule bize okitegeera naye don't rush yourself kubanga buli muntu yeewa obudde bwe obuhiiringa okitegeera naye buli we weepapya okitegeera weewalewale nnyo n'okulaba ebintu bya laavu ebyo ogenda byewala otya nga ne music gw'owuliriza ate lwaki oba omuwuliriza mujje mu simu yo yes mujje mu simu yo kuba mapiyano yes akuba amapiyano akuba gospel music yenna naye nga talina wakwataganira ku love kuba okitegeera ebyo nedda ebyo nedda ebyo biyinza omukaabiza ddala naye ekintu kyonna ekyerinaanya love n'emikwano gyofuna bali singo kati yes oyinza okuba nga olwedde mu gy'oyina nga gyejo nga gyewale for some time togikyawa naye gyewale for some time bakanye kubuuza jini ngaabuzi naye bagamba oli bize ndowooza ensonga muziwulira bannange leero tugenda kukutunuulira tuli mu kwekenneenya ngeri ki omwana ow'obuwala gy'osobola okubeera nga ohandolingamu heartbreak oba omwana ow'obulenzi cause amazima amatuufu gali nti abaana bawala ba Falaawo ne batabani ba Falaawo beemenyaamenya emitima bati nkakasa gwe naawe nze naawe baali batumenyezaako ku mutima naye nze sikimanyi naye nga okukyayibwako nkimanyi naye nga Lwawiya gw'olowooza bankyaye oba njawukanye n'omuntu gwe mbadde njagala before nga sinaba nakulowooza kunyumiza ku mikwano gyange before nga sinaba nakulowooza kubaako omuntu yenna gwe ntuula naye kintu ki kye nandisookedde ddala okukola okukakkanya embeera cause the moment omuntu nkakasa bwe bakugambira nti nze naawe kiwedde waliwo ebintu ebijja mu bwongo obwo kintu ki kyewandisookedde omwana oba obulenzi kyeyandisoose okukola before seeing any other person ekintu kyewandisookedde ddala okukola nga bakukyayi oli agaye sikwagala kkiriza embeera mulekeraawo okwesiba ku bantu bankyaye olemereko kkiriza embeera omenye nze saagala ebintu sigezaako ogambidde nti onkyaye kitegeeza oba onkooye lwaki mba nkwesibako anti ayinza okuba abadde akkangamu bukanga onkangamu ku kyo nkangira mukunkyawa we bati we bakanga abantu kkiriza nze wookiŋŋambira shia bakangawe batyo nkukyaye shia wakukyayira kkiriza embeera leka kwesiba kuba mbwate oba yabadde asaaga ebyawa wakugambidde nti nkukoye kitegeeza aba kitegeeza kkiriza nti bakukyaye mulekerawo okwesiba ku bantu bakukyaye olemeddeko munange bumeseji babubulutiiki ng'omanyi bulutiiki weeruma nati bajja kusibira ku gate bajja kugaana okuggulira obeeraawo oba ogenza ekiro tokubye essimu otuule ku gate olumibwa ensiri ku lwaki nedda bannaawe muba mwina pride kaba kalina okubaawo onkyaye nzikiriza embeera nti bakukyaye wona okkiriza nti ankyaye buli kimu kijja kubeera bulungi ensonga muziwulira mukiwulira tutanya jini olibeera kuki kambwemu jini kiki omuntu kyeyandisoose okukola before seeing any other nga
ekintu ekyo kituuseewo? As for me, omwami wo wakugambira nti akooye topapa nze mbagambiddewo bangi nze nkugamba lawuya bangi betulabye ne beeswaza berangidde ebisongovu ne baddamu ne beraga omukwano gw'epepeta naye nga ffe tetugenda kwerabira bye mwerangidde ekitegedde. So in the first place ekintu kyonna nga tonavaayo oba gamba na mikwano gyo nti amazima gennyini mugamanyi nze ne gundi twakita. It has to be after a process. Amazima gennyini nti kati okirabye tewali lunaku lugenda keera ku makya ng'olina okunyonyola ebintu bingi nti kati ate luli nti ate twali tubadde kino okitegeera. N'ebiseera ebisinga waliwo omuntu omusajja waliwo ekintu kyayinza okukola omuwala n'agamba nze mbikooyi n'ayagala agende n'agamba nze nkikyaye n'akirangira ebintu bingi omusajja n'ajja okwetonda ng'okyamwagala n'oddayo okuwala ebintu by'okuswala simanyanga teweewa kitiibwa biki byonna topapa kwanawunsinga bintu bitayidde okitegeera bakukyaye haafu naawe kennyini olindeko okukkiriza nti kati bankyaye ekyo nga tetunnakituukako sooka ggwe kuba bino ebintu ebiseera ebisinga heartbreak weekalubira nga wasooka gitambuza ekaluba nnyo naye gwe weewa obudde n'obitunuuliramu n'ogamba naye amazima omuntu ono asinzidde ku ki okitegeera anti kati mulimu atalowooza omusajja we oba omumanyi kuba omusajja wakugambira muno nkukooye obwongo naye kennyini butandika kwefumba kituufu naye bameka abekyaye ne baddiŋŋana wano mwe bali bangi bayitirivu kati tulabatunuulira nti bwe bakukyayira tambulirawo genda ofuna ennamba eddako nno nze sigenda bibagamba ebyo omanyi baagala bagamba be confident biki ebyo bi pride byo the moment you decide to step in the word love put your pride aside call this man. If this man is not picking up his phones, you know where he stays. If you've been in a long-term relationship... Ochimanyi nti abasajja balimba waje babeera. Exactly, yes. But if you've been in a long-term relationship, ng'omusajja yakulimba gy'abeera oliko ekikyamu ng'omukazi. Ati asooka... Mumaze emyaka... Kiyinza okuba nga si kikyamu. Mumaze emyaka gisukkamu ebiri. Akusuza wa mukwano gwe. Tulaba nti oliko ekikyamu. Era kwolwo lw'ogenze mumaze okwawukana osangawo omuntu mulala. Yonontooke. Osangawo omuntu mulala. Kubanga omukazi n'omusajja bwe babeerera mu relationship esukka emyezi 6 abakazi engwa gye bagwa ku mayumba g'abasajja baabwe nga bamaze ebbanga woba waliwo ekitali kituufu oba wakiraba dda okitegedde osobola nga ova ku mulimu ng'okoye n'ogamba kaŋŋendeko ewa bebi tomukubidde essimu naye musajja wo no nga temunnatuuka mu heartbreak mukyeyagala so in that process nga mukyeyagala okedde ku makya olina ekisumuuzo kyewa bbaawo linnya okooye genda ewa bbaawo wumula kyonna ekitali kituufu ojja kisangayo. If it is in the heartbreak, get the same keys, go to your man's house, akusangeyo, solve of the problems from there. Webiba biganye, no. Thank you so much. Kati wobo okirabye. Awonga weno. Mukama yebala akikubikulidde. Naye Katonda kya nze kankubulire nze naye Mukama nze oba kati yakuba nze mama wange aludde emyaka mingi mbufumbo kati obugumiikiriza yampa bungi okitegeera leka nkubulire abakazi bonna abaludde mbufumbo bwabwe bagumiikiriza mama wange gyawezeza 27 tanobangako tagezangako yadde okola we bati billa ya Mungu nze mama wange okuvaawo mbw agenze mu kyalo agenda either naffe obanga mukadde mulwadde ate taweza na wiiki wabweru yes naye ate n'ekyo nakyo ng'okivuddeko waliwo n'abakazi nga bawezeza emyaka 3 mbufumbo bano bawe badda ebyo byakweswaza ono babiki beerawo babeerewo ono babiki wotuukidde baitha wenza omukazi anoba making sure nti byonna birowoozeza kutogenda kudda mu maka g'oyo omusajja
kuba omusajja gw'ovudde mu maka ge n'ogenda mbusimanya weekyanze ono bye mwekyayi of course abeewamwe bakitegeddeko kuba gy'obozze okitegedde kati ate omusajja awere nemba nakukima simanya biki akukima gwakubiri gwakusatu lwaki muteeka abantu sigala ewaka wemuba mwekyayire mu nju muguwe bamufaiso gwakubiri gwosule wansi oba oli asula ku kitanda muli bitereeza. Okay. Yes. Banaye ndowooza ensonga muziwulira obugumiikiriza waliwo yagambye salawo kikkirize Rawuya yewa speed ndowooza era nga ensonga we muziwulira left right center tugenda kubeera nga tubannyonnyola olunaku lwolwaliro nga ye tuli mu kubannyonnyola ensonga muzeewa waliwo abagamba tugumiikirize Rawuya agamba nedda kikkirize though abantu twakula nga tuli different. Kakati tutunuulidde nyongera okubeera nga nkujjukiza nti Royal Lakeview we tusinziirira gwe ayina tuli mu festive seasons gwe ayina kye weetaaze mikolo biki gadeni yaabwe ya mulembe osobola okujja n'oteekawo omukolo gwo Christmas mu ab'emipiira byonna babiina era nga gwayagala okulanga naffe just jangu mu comment section otubuulire otuwe obubaka bwo mu commentinge bannange gundi zammwe comments zammwe tuzaagalira ddala nnyo ddala. Kakati tulabye engeri omuntu gy'ayinza okukikkirizaamu waliwo kye bayita counseling. Gwolowooza counseling yeetaagisa ng'omuntu ono manyi mulimu kye bayita self counseling ne counseling y'omuntu omulala. Golowooza omuntu ono gwe bamenyeza omutima yandyetaaze okubaako n'omuntu gw'atula wansi naye n'amukansolinga era kimuyamba atya ye nga ye anti weba omuntu weba kumenya omutima kale ebintu bingi ebikujjira mu bwongo kuba nga we wagambye nti abamu bayinza okulowooza okwetta kati hati break wekutuusa awo baba ng'oyagala kwetta weetaaga ne bakukansolinga kuba akubuulira si yenkomerero y'ensi abasajja bangi naye kati kiki ekiba kikweyagaza okubanze njagala oyo bamukupimako waba takwagala ogenda mufosinga lwaki mwagala okkaka ebintu lwaki mwagala okkaka ebintu agambye takwagala bw'ate nsaba naye sobola beerawo essiri bakuzaala naye tebazaala naye n'omutima gwange gumwagala we wali tonnamulaba wali obeerawo otya anti naye sinnamulaba kati yajja mulamu nedda mukwano omuntu nga tebakuzadde naye mwerabye bukulu sasobola kukugira mbu otuuke n'okwetta mbunno kye bunno ye mugalanda w'abasajja kati bano abetta banoloza baba badde ki waliwo ebintu by'olaba nga waleyita ebigatta mbu abankyayennete embuki wamize edda zi pills ng'owulira embuki mbuno nga ki ng'owulira nedda woba ng'olaba otuuse ku eyo stage eyagala okwetta waleetaaze n'olaba therapist ne bakukansolinga n'okola ki tokola bw'otyo ojja funa biki osobola okukakana kati nga bwe tubabuulidde weewala kale ebintu byonna ebiyinza omukujjukiza okujjukiza relationship biki ebyo nti we bakukansolinga then naawe ofuna n'otuulamu n'ogamba naye kiki ekinzita musajja abasajja bangi ate in fact oyinza n'okuba oli muwala mulungi nga osikiriza buli omu ng'era obeeraku eyo nedda baaba kiba tekikola Queen Jean nedda sobola kuŋŋamba mbuntuuke n'okwetta kuki mbuno sigala afuna mulala shiya basajja bangi anti bangi naye alinga ono gw'obadde oyagala era alinga oyo gye najja oyo era waliyo abalala we batyo bangi. Yes. Sure, you missed this one, you fuck another one. Sure,
tosobola kungembu shia mama ebikusuukako ng'olaba therapist ng'otereera. Queen Jean, golooza counseling yeetaagisa nga omwana bakufofootodde naye anaye bakufofootola biki ebyo byetaagisa counseling? Bakufofootola biki ebyo byetaaga counseling? Kati bagenda kukukyawa bakukyaye wobeera wekka, manyi bwe bakukyaye n'obeera wekka obwongo bubuilding ebintu bingi bitya obukyo oyinza okukoleramu ensobi nolowooza ebintu ebiteetaagisa gwolowooza okulaba therapist oba okufuna counseling yonna yeetaagisa omuntu ono yeetaagamu ka counseling? Ebiseera ebisinga if it is a long term relationship kuba wali abantu b'osanganga their life has been evolving around this man okitegedde. Everyone who knows this woman knows the man. Okay. If you see me, if you know me, if you say hi to me, no musajja wange ne memba siri naye, you have to say hi to my man. Tijini oli otyo musajja ali atya? Immediately. Okitegeera. So sometimes I look into something like that. Nga one, toli nnyo muntu azungazunga. Ngenda kwekwesa nko nga example. However much mukama yampa ekisa. Benasookerako bambi nabasuulawo. Gwe nabuukira. Chief youth. Paka nakati. Balinga babiri. Mukama yampa ekisa. Gwe nina namusanga nkyali. Nera gochaina. Nera nkyamulina. Tankutte bubi. Tankutte bubi. Mashallah. Tankutte bubi. Naye if you can find katinze gyensomedde tusomye naye. Gyenkoledde okitegedde ne ku campus gye nasomera nga teyasomerayo bamumanyi. Gega amazina. Nze waliwo abantu benasomerawo campus nga tebamulabanga naye bamumanyi. Okitegedde? Gyenkoledde bamumanyi. Kwegamba okitegedde sakoyo yonna wowangalidde mu manyi. Yes. Mama wange baganda bange bakimanyi wemba siri ku mulimu wemba siri wange nti neebase aliwa nti yeebase nti kaali. Okitegedde siri muntu ntugenda kera ku makyanzunge nti ngenze wa no wemba siri waka kati counseling relationship ya something like that. That means every part of your life buli kimu kirimu omuntu ono. Oyinza nosanga nga some finances okitegeera nga abantu bano bezimbye. Okitegeera ebintu ebimu ne baba bekyaye apartment yali bagigabana. Either way abapangisa bajja bagatta. So someone like that might need help. Okitegedde because tagenda kera kumacha kwe walono omusajja mposiko nga agenda kuvayo agambe tutunde ekitaliyo. Okitegeera ne omuntu nga bwato bambi tebamusuulirira. Yeetaaga ka counseling. Yeetaagira ddala ka counseling, yeetaaga family ye yennyini ayogereko n'abantu be. Bamwagale babeere nnyo naye. Okitegeera bamuwe. Yes. Anti esobola okubeera nga mba family kati I will say that nga like your mom, your dad nga tewalina omu amanyi naye nga ba sisters bo bayinza obutakutegeera wandirabye yani. Anti kati kankugamba olaba ebiseera ebisinga relationship bwezityo zituuka okwetaaga counseling wovaayo n'ogamba family oba baganda oba mikwano gyo nti twawukanye. They have to first ask. Babuuza bingi nnyo era bo kiteeka mu mutwe gwabwe bakitegeere. Beetaaga okunnyonnyolwa kunene nnyo. Okitegeera naye gye bakomolaba obulumi bw'olimu bakitegeera ndino bya ddala. Ensonga nga yemuli mu kuziwulira bannaaye leero ndowooza tugenda kuvaawo nga tutegedde engeri y'emitima okugiwumbawumba. Tulina okutegeera tulina okutegeera by force. Rawiya kye yagambye tutegeere twagala tetwagala tuba tulina okutegeera naye nga omulungi bambi tusiima nnyo okubeera nti otwekuumiddeko. Lakeview we tuli we tusinziirira buli lwakuna
show ebeerayo kwa bayani. Subscribinga, commentinga, you share. Solo kubeera nga tutambulira wamu. Breakups ndoza ngayo mzulide bana abantu bamenya bannabe emitima oli natuka ekisera nawuliranga yechaye natuka ekisera nanyigira omanyi bakukyawa nonyigira abantu nonyigira buli omu nenga yakunyiziza alyo noddamu kuwoza all men are the same, all women are the same, which is not true. Kati basajja bonna mbwa naira bebamu sibebamu abasajja bonna bebamu oba abasajja bonna mbwa twagala mbwaza embwaza bwe muzikala kakati Rawia tulabye nti tutanyiza tugezezaako kubeera nga tunyonyola ku nsonga ez'enjawulo engeri omuntu gye yandyewazeemu oba engeri gy'alina okwekontrolingamu wabula waliwo ekintu kye njagala okubeera nga mbabuuza olowooza ddi omuntu ono gwe bamenyeza omutima lwe yandizeemu okwagala omuntu oba okudeetinga omuntu? Kisinziira kale si byakupapira nti oba wenna ayanguwa oba kale wenna alwawo bajja kunkwata leeti gwe woowulirira nti owonye ovuddemu eyo heartbreak gwe woowulirira nti owonye oli waddemba okumuvinga on gwe woowulirira waliwo bano anti kati abasinga obeera ne key to my heart nobeera ne spare key kati ayina zimaster key tugenda mu maaso nedda kati wamma banange my heart ne spare key nedda tugenda mu maaso wamma kati omuntu ng'oyo kiba kyangu ate abwe tebalumizibwa nnyo kuba ojja kunkyawa eno nja sala busazi nzira eno ebiwundu ebibadde eryo nabinyigenyige anti oyinza okubeera ewo oli naye ng'oli takola by'oli oyinza okuba nati ng'oli gw'obadde osinga okwagala kati wakugira shwi ng'osala busazi ng'ogenda ku spare key ate mubeera munadda ku ebyo naye nga in case kale waliwo abamu nga waafuna ono nina musa wange oyo kati abo be basinga okulumizibwa bebyogala embuno n'atuuka n'okwagala okwetta naye kati bano ayinza okuba ayina ow'enjala ayina ow'enviiri ayina owaki ayina ow'engoye kati abo kiba kizibu tebabudde wabaawo akimala ow'enviiri wavaawo ow'enjala ng'ayingirawo ow'engoye ng'ayingirawo mubeera munadda ku olwo naye kati wammaye in case ngo obadde ne gayiwo omungo yoyo gwosibiddeko nedda wewe obudde omale okuhiringa ogambe nti wenyingira wano sijja kulowooza ate oyinza okuba okimanyi oyinza obeera ne gayiye ng'ofunye gayi mulala naye ng'ebirowoozo biri kwoli nga neweba kale we muba mwogera gamba kale oli teyayogeranga bw'atyo ono teyakolanga bw'ati okitegeera nga ekyoli kyakusigalamu kati olina okubeera ng'omaze owulira oli ready to move on. You feel enough. Yes. You can't heal without moving. But that's Jean. Ensonga ndowooza mugiwulira Jean. Golowooza ddi omuntu lwe yandizeemu mu nsonga z'okudatinga? Olaba ebiseera ebisinga it's not good to use other people but either way era muntu yajja okuwonya empewo tejja kuwonya spare key ng'ogijjayo ebya spare key baana mwenzi spare key spare key awo eyingirawo lwakuba nti
nze kyenjagala okuwa advise omuntu yonna if you're in a long term relationship nga it's not yet to marriage but temuneefumbirwa but it's long term like lower expectations omutima gwo gujje mu bbugubugu era omuntu amaze emyaka egisukkamu 2 n'omusajja bbugubugu aba yamugwamu dda billa nze banayina bbugubugu naye omusajja akwira tanka y'amazzi bugubugu waimukira nabula okitegeera kati omuwala yenna bugubugu mujje mu mukwano bambi mukwano sigwa bugubugu bikwata empola buli kimu kirabe nga bwe kiri kikirize nga bwe kiri omusajja waba akedde ku makya nagamba tojja wala ya kigambye toba mu kangende ndabe no don't come eat murder no tojja sigaleka nomwebika yes tubamuyalira nobwe ate nga mutuufu okitegeera ogenda bba n'omusajja wo ng'omwagala bannaye nga mweyagala omukwano gunyuma naye omusajja ono buli bw'omulaga nti ye buli kimu kyo eyo nsobi nze mbabuulira ojja mulaga nti ye bulamu bwo mu mwaka ogusooka mu gwokubiri akikulage ate baswaza oxygen abasajja baswaza nyabo kuba ojja n'okifuulira n'ogamba nti omaze ne gayiwa emyaka egyo 3 kale ku 5 naye tekimuganda gwe kukulekawo n'awasa gwalabidde emyezi 3 gyokka nze kati kambabulire emyaka gy'omaze n'omusajja tegikuwa confidence nti agenda kukuwasa nze ekyo nkikubuulira ne waba kuyita mukyala wange nze mbabuulira nga kuyita my wife nga tannaba kuwasa toba mukyala we kati golowooza omuntu ono yandikikoze ddi the moment weba kukyayira bwe bati akukwana enkeera muwe space akukwana enkeera muwe space enkeera oba n'ekirala olaba tuba mu relationship naye abantu baba bakwana tobawa budde bakwanye leero muteekeko ka missed call akunoonye tomuwa nnyo budde nti ki oli available naye funa omuntu nti because ko buli wogamba kannewa obudde hiiringe muli obuildinga bukyayi nze namukwano gwange yakoma ofuna love 221 kati kiki kyafuna mukyawa anti yeteekamu ebyo mbiyeewa obudde awone paka nakati akyali mu kwewa budde kyokka no wamenya buli gwayo ddi okitegeera buli gwayo ddi ojja kwagala nkyawona owona ki biwundu ki ku mutima oguliwa guwa omulala guwa omulala aguzimbe bajja kuwa n'omunene ogusingako ogwo guwa omulala nze bayirawo kyekyo nze kye nabagamba bankyawa wano addako ono mbadde mwagala 10 omulala 250 naye ng'ozo tosobola kubaagala kyenkanyi waliwo gwe bayita oyo ow'enkizo anti of course tebisobola kyova bangambye ono wa 10 oli wa 250 ono wa 250 oli wa 3 tebenkana ate gwe jini nkwagadde nze kambabuulire omutima gwo we guwonera nga tosuubidde nnyo omusajja wamala naawe omwaka ojagama omwaka ogujja omusajja nga ajja kunkolera kano katuuka aleme kkakola wamala obutakakola kikusigale mu mutwe ogambe omusajja wange namukoledde kano ajja kunkolera kano no dia omusajja ojja muwa obukadde 10 akuwa omutwalo aya basi yes kati mukwano omusajja nga kyakuwa kyoba okkiriza gwe woba olina omukwano gwo nga mungi baneetonenya musajja nti tagukuwa gwegwo omukama gwe yamuwa heartbreak yo gikwate bulungi giwe omulala munnyonnyole bulungi omugambe nze amazima gennyini namala n'oli emyaka 8 yansuulawo mu mwezi gumu n'awasa omukyala omulala sinnatereera kati ate omugamba ayinza okudduka abasajja abamu tebagala nnyo bantu bakazi balina bizibu omulala ng'ajja
fetuli kati omugambye omaze ajja kwebuza hii naye kyamulesaawo ono gwe maze naye emyaka 8 nadduka gwe manyi kati kankubuulire bushuba offe tulinga ssente newotusula mu ttooyi ab'ekimotoka kya gundi bwe bajja okubisikirayo ne bakalaba akajjayo n'akoza bulungi nekagera nekakola omulimu okitegedde kati your heart in sugar pieces guteeke mu kaveera kwaddako gumukwasa omugambe munnange yadde gulimbi piece naye gwe nninawo addemu aguzimbezimbe ajja kuzimbazimba bulungi ajja kukwagala naye waakulekawo ng'ogukwata ng'ogutwalira omulala bana endowooza ensonga muziwulira Royal Lakeview wetusinziirira okubeera nga tusaako trial talk nabagambye twogera ku bintu ebyenjawulo nga we muli mu kutuwulira yes buli lwakuna gwabeera nga oba ogimisinze clips gye ziri ku social media platforms zaffe ez'enjawulo yes osobola okubeera ng'olaba clips gwatayagala kulaba the full story osobola ogenda ku TikTok stories gye ziri tuziteekayo yes Royal Lakeview akafeera nga ye mukalaba we tuli kalungi nnyo ka mulembe gweri omuntu omukyakaze omuntu ayagala okwewummulira ayagala okuwummulako ne famire ye wojja okubeera nga obasanga wano ku Lugaba erubaga gye bali nga tufundikira Rawiya twogedde bingi tudiscussinze bingi naye waliwo ensonga gye njagala muhitingeko oyokuba nti omuntu ono bwe baba bamaze okubumenya omutima okay ahiirinze waliwo abantu kye bagamba nti kuba in most cases ebiseera ebisinga tuba tutunuulidde omuntu aba akumenyeza omutima ebiseera ebisinga ye muntu gw'oba osoose okwagala oba naye bonna bamenya si gw'oba osoose okwagala okay kati waliwo oli agenda n'agamba nze omusajja gwe nasooka okwagala yamenya omutima nze era so akuddamu kwagala musajja yenna nga we nandiyagadde omusajja oli eŋŋombe eyo tukoze eki tugiwulidde ebiseera ebisinga abantu babikaminga emitima bagamba nti omutima gwakaluba ng'eŋŋombe yegamba omutima gwakaluba gwolowooza omuntu ono oba omuntu ono gwe baba bamenyeza omutima biki byeyandisaanye koza abantu beteekamu ebibeera olina omuganze olina omusanga agamba nafuuka omwenzi olw'oluvannyuma lw'oli okumumenya omutima biki byatandikoze okugyawo okwo okwekwasa okwo ng'asinziirako oli agamba Musa yamenya omutima nze okuva olwo nange abasajja mbayisaamu ggaali abamu kale ndooza baba batya kuyingira mu relationship ndala naye ate ebyo byagambwa abasajja nze mbakooya abasajja mbavuddeko kati ave ku basajja dde kuki afuuka ebisekso ate ekitali kirungi kuba kati ennaku zino tulwanyisiza kuba okimanyi nti waliwo abawala agosanga ngaakugamba nze nakoowa abasajja kaŋŋende njagalemu ono ne banaafuuka bisekso kati golowooza kiki anti kati we twagambidde mbuno omuntu ayina okolaki okulaba therapist kuba wonna ogenda ne bakukansolinga siraba nsonga kale bajja kukansolinga wonna oba bitegedde bye bagambye siraba binaakuza eri omuntu oba kale oba olina okwewa omukisa omulala sigamba nti ono akumenye ate n'oli naye ajja kukola kyekimu nedda n'oluusi bayinza n'okumenya nga gwe buzibu gwe yali buzibu kati so we bakumenya nga bino mbumbu nze basajja mbavuddeko simanyi nze nkimanyi baabeeyisa nako abamu abaagiraga okay Jean mudakiika emu mbadde nsaba ombuulire okugjawo okwekwasa nze nafuuka babana bagamba nze nafuuka bisekso nze nafuuka kino because of my ex golooza kyetaagisa ex mwesonyiwa agende n'ebyayita genda maaso kiki ennyo ekikuleetera nti omusajja gwe wasanga obukulu akomye obulamu bwo ofuuke n'ekintu bazadde bwe kibatategeera nodda nze siri ku saidi ya Lawiya ya supiidi nze Lawiya supiidi yo sigitegeera tugende maaso naye if you're at an extent of killing yourself, becoming something else, doing drugs,
Kati nno waliwo ono omwana mu Nigeria eyasse ex-we ne bakyali be bonna busungu yeekwasa ekyo si kyakwekwasa okwewala ebyo byonna batabani ba Falaawo kati oyo abeera ekyokulabirako nti abaana basunguwavu omulembe guno ojja kujja ne mikwano gye mutandike mukyala waffe omukyawe abayite mwogere ebeerera Steve Supper abasavinga akokulya yes ebeerera Steve Supper mubiyite ebyomuzannyo so okwewala ebyo ebintu byonna kyekyo kye nabagambye tosuubira nnyo ensi girabe nga bweti beera mukakamu nnyo omutima gwo toguwanika aguweeyo mpolampola okitegedde we baguteekako empeta bwe bati nga hafu emu ng'ogiwaayo yonna kumpeta nedda empeta kasita bagiteekako nga hafu emu ogiwaayo yonna emyaka kasita giyitawo amazima ng'omusajja yoyo aba mwamiwo naye nze mbabuulira omutima gwo gukwate nga kwa kyatika wanga byonna ebikosa omutima gwo bikukosa omubiri gwonna n'obulamu bwo okitegeeraye simanyi lwaki oba omuntu gw'osanze obukulu abasajja abamu tanezimba na bulungi abamu bazaddeko abaana babaleseeyo alemeddwa alabirira abaana akwata omutima ogugwo mwesasire mweweeyo katini ensonga nga yemuziwulidde bannange nkakasa nti gwe alabye oba gwe omulabi waffe owa Albayan oyina kyoyizeemu omukyala yayimba akayimba atakwagala oba omulaba wabaganye bite ebintu bite mukitegeera nze mu bugambo bwange obutono ennyo ekisookera ddala omuntu ono ebiseera ebisinga omuntu waaba anaatera okukamula oba okukumenya wabeerawo obusayini obuba bulaga red flags zibeerawo try your level best. That's why abayimba edda baali babiraba omuntu atakwagala oba omulaba bannange tulekerayo ebintu by'okwebuzaabuza naye nga all in all kibi nnyo era kiba kibi nnyo omuntu yenna gwe kyali kituuseeko okuba nti baali bakumenyezaako omutima okuba nti baali bambi mukwano sorry naye nkakasa oba owuliriza sheeno oba ng'ogirabye oyina ky'opiikinzeemu so oli prepared for next break up of which si kye twandikwagaliza naye nga nyongera okujjukiza tusinziridde wano ku Royal Lake View akafo kalungi nnyo Royal Lake View nga wokalaba accommodations za mulembe gwayagala sports festive season nga yemugiraba neeta babeere nga bakutuusaako service zaabwe ez'omulembe ddala. Comment section nkujjukiza okubeera nga osubscribinga gwayagala okubeera nga okomentinga jangu osobola okutugamba nti leero njagala mwogere ku ekino leero njagala mwogere ku ekiri leero mwogere ku ekino kuba bino bye twogerako bye bintu bye tuwangaaliramu ye society mwe tukola ki mwe tutambulira buli lwakuna tomisinga show eno nze Bushra Han wamu ne baana bawala nga ye mutulabye till next time. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.